zobudde bagenda mukubako otukabirire ensonga yokubeera nga of course abasinga abantu abasinga abagagga abanene bali ku side ya Rema Namakula ebiti ebikonge ebinene ebisinga olowooza Kenzo essaawa eno tasigadde mu katuba mu gundi omukinyi okubeera nga ali yekka n'okutuuka okulaba nti abantu abamwagaliza n'abatamwagaliza situation yedi Kenzo kiki kyolaba ekiri emabega wa Kenzo mukulu wa mala kagame kino ekintu ojja kuwasa omukazi ku mbaga yamakuleka abantu 10 nga kuliko omuntu omu mukwano gwo abalanga bazze kusunga abo abagagga bonna bwolabye ku mbaga ya Rema welinda Kenzo wanaatala kumakya nagamba nafunjyo omukazi ngenda mumwanyi we bajja kubayo wa Kenzo kati buli mugagga ali eyo oba mikwano gyabo abayibi bagenda kuvaayo nga banyiize omanyi lwaki anaafikka emmere ajja kunyigira Rema anawulwa obwokutuula ajja kunyigira Rema boda boda kwena kuba mubinya olokuba motoka baze bajide mbaze seri waguru kati awale motoka baze parkings kutoka ku mukolo onokunya boda boda ya 12 kati wonotambuza ebikere paka walo ba awali wa mukolo oja kunyigira ni kati ku bantu 10 abali yo tusubiri ya bantu nsavu baga na kuvayo nga banyize era Kenzo wanala nga nti ngenda kwanjula oba kukyala ojja kulaba abakirumbiranga nabo baze banuulu mpungu betulabyo nga nabo baze nga bonna baze ng'ate olwo basaze eddiiro kale era kyekyo kyamba bannamawulire nti olunaku lwaleero ffenna ffenna tuli ku mukolo gwani gwa Rema Kenzo aliyerera yakubazipo teri amwogerako kuba kati ki kyekiriwo era Kenzo wasanala nga nti nafunye omukyala ffenna tujja kuddukayo eno ffenna tudduke wani TV zikubye live, babloga bakubye live, twagala likes na views. Na Kenzo kasitani akana nakola kintu kye tujja kuduka. So, tusi temuli mu nnyo makulu. Oloza banamawulire ekyokubeera nga basinga basoso wazanye kya Rema, bunaku ne bogea Kenzo nasigala okubeera nga bw'okyogere nti musajja atutuwaze kati byakola bina biringa byonna byakoledde emyaka. Mu mwaka gumu biwedde oba mu myezi biweddewo olowooza amawulire nago tulinamuko saawe tuyinza okuganyiza nti basoswaza nnyo ekintu ne beerabira omusajja Eddie Kenzo atisse Uganda ne Africa ku map okkiriza ne media tulina kye tukozeemu awakyamu sigenda sisobola kunenya media ensonga lwaki nti walewale wanabeera wano ku TV natugamba nti liri paza agenda kwesimba ku bannakasongola ng'eri omukolo gwalema kugenda mu maaso kyamusuubirawo kintu kimu kutuwa updates zivaawa gwe musalo gumusasuza so bannamawulire tubeera ku mulimu gwaffe nti nze nja kuva ewaka manyiwo omukolo gwalema gwa 14 nva ewaka nzuku ke ngende saka amawulire mpereza abantu bange kuba kyekirisasuza okusosoza byosi kubaddewo naye nga buli mwana onya wakolera wano twano na Eddie Kenzo ku kisaawe finafina Uganda yonna ndowooza twali n'omu weyawaye wadde 10 bavugwa sikulu nya mawulire abamu engalo bazi kuba ne zibulemala zenge yange bakuba neeremala ne nange sikulu nya mawulire so bannamawulire bamu bajemu ebikuba tuba tunoonya mawulire tuba tunoonya views tuba tunoonya kasente bakama baffe batusasule yenso kakatula kinango ndeesa wano njogereka eri eggwanga kuba kyekiriwo singa tekibadde kati kikubutikidde Uganda yonna yonna tugeze nti oba oleeseeyo ogulire tugeze nti ki esa zino tosobola kumbuuza nti ate oba topiki ka sente yeddira ki kuba siri aliko tosobola bireeta kati ekiriwo tuli ku mukolo gwani gwa Rema yeso lwaki nzize kukola ki kugookerako ozze followinga bingi mu media industry era ne mu music industry bingi byozogobera SB4 olowooza lwaki ennaku zino obufumbo bw'abaselebrity oba abantu abana bali mu butaala lwaki ensangi zino tebukyawangala nnyo okuleka abatonotono betulaba abanywereddeyo abasinga lwaki oza ennaku zino baawukana nnyo kati nze gwokiwuuziza nze victim nina mukazi wange muyite nga sereebu nange nzisa okupande sereebu era tetunatuukayo ekisooka kya byonna byonna ekimalabo obufumbo bwa sereebu buteesigangana n'obutaba respectinga nti mukulu wa mala leero ojja kukwana shamimu nayiga akasoma mawulire shamimu nayiga tajja kukera ku makya agambe nti oba omala onsingako kati kasita ekyo kyapeningawo nti si bwe tonsinga nange tonsinga tewali respecti maka ate amaka gawangala respecti nakwesigangana nti leero ngenze nvudde waka nendekayo mukyala wange
nengendo kusaka mawire ga rema nemusubira ndiko sa musamu cha kumanga komyewo nebibwamba ne kumawo sabiri za chiro ajja kambo vambwenzi oshitegera kati ate naye ali mu butala ali mu butala bajja mukwana akaka sana yaje na nange kanyende ogendo kula bazadda akana kafana na wale wale akarese waka ebiri za lili pazo ngatebi tegerekeka kumba kana sika ko kuza kana nga sika ko so obufumbo baba selemu tabosobola kuwangala kulwecho naye busobola okuwangala singa muntu akunzikiriziganya naddala abakazi abaukazi abafumbira baselebu nokkiriza nti bba wange nokkali nemwetegeera notegeera bbawo nti bba wange akola kino bwe kiti ne bwe kiti abakazi bamwagala abasinga okumubwagezibwe kamuleke akikole mulinde waka wabaafe waka musabire agenda akole akomewo bulungi wabanga tonadda waka ngwali waka sabe sala akomewo bulungi choka tokastana akomewo ndanukamana nguvambweze tamusawola fabasajja basinga tatumanyi kuyumba ojja kujonnya mbeserero nenkya nkene kuleke mu nyumba tambule ngitu ngamazeke mirembe so abakasi muno okwemerera mu afunda baserebo muri na gumana kugira baba mwe musita kasaka ati munange ndodo yako mulimo nsho kwaje tambwe tomukaza chitwale kida necho ba kulimba bata kulimba genda necho ebigambo bye bisembayo SD4 ngo wabula abantu bonna abakulaba abayimbi abatali bayimbi ku nsonga zo bufumbo ebigambo bye bisembayo ku nsonga zo bufumbo ndi bufumbo ndi musajja mufumbo mbuwangali demu kati ngenda miaka ndoze na zo sikubanga mpeta nenge bikolo masa bujija choino kukola kira kyente wake sira kwesiganga na mulo patana mwesige fabasaje na faba mtu bane buba omukazi kastaga mangenze sura kuwa ata tamuleke saba chimu akumeunga ali safe mwesige tonkura masimu ate chiro sa mnana o kampire wali wali watata nota ko video teka ko video nkrabe no abakazi bano batu si mu musoka zo bufumba batu si ngobwongo gwali ekitegeere kino abakazi batu si ngobwongo omukazi asobola okwenda notategeera fa basajja musonga zo bufumbo obwongo bwaffe ndoza bulinga kwa 40% fa obwongo bwaffe butegeera business na kunonya sente omukazi wagamba nti munnange ngenze okola nemikwano gyange muleke gye yagale ona sawa kintu kimu koma wonga ali safe wao aba yenze alifuna lubuto bana bulwadde kwacho cha bulijjo omusajja olemererwa n'omukazi olemererwa frantu de bantu oshitegeera wana kwesiga mukazi wo na muleka mulekere emirembe omanya obufumbo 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 mana mchallenges nyingi osoba kutwitinga omukazi na bwongo obwo nokala mukazi onaze tulidde emmere ebintu abireseewo ze kambyoze nosirika avuda mwita bwaze bwale akomewo nga bwale we nosirika talongoseza kinabiro nokirongoza ajja tuka ekiseera aswale yekka akenayo nogaayi ali biki akere ku makyasi mule ennyumba ayoze ebintu aterere yekka tekiragisa kumuyombesa tekiragisa kulwanagana waka no mukubise bwongo kujja terera mukulu SB4 selector nyini SB4 media tukwaniriza nnyo ssebo nange nsaba so basi sinkana wole kucha zako wano ku SB live nze SB4 wa SB4 media abantu bakulaba era bakugoberera era mbe yanza nnyo okundaba n'okungoberera kansoke nkutegeere gwe nga munnamawulire kuba oli munnamawulire oli muganda wange ekya Rema Namakula kyakoze okwanjula Dr. Hamza first of all gochogerako kinga munnamawulire nze kulwange si kipya nnyo ebintu ebituka ku bantu bangi betutamanyi kino kizze olwokuba Rema Selebu afudde Hamza Selebu si kipya bangi abafuna obuzibungoobwo so sa kyekyogerako ok ensonga tukulabigwa abadde omu ku ba interview nze ku muko Dr. Hamza omuko nfunye chansi nemusemberera nemubuuza ebibuuzo byange nga bibiri andaze na ye ali mukutia ati ati waba mukamu nno oba mukutia kiringanga ono yagala mukwa omusibe saba yona yona bamuta kino kyogera mu kamera eya USB live Dr. Hamza ali mukutia njogedde naye mubuuzizaako emikolo mwebala okutega mikolo nagamba kale saba nga ne kamera twegitunulamu ali mukutia Rema ayina okukola ennyo
okakasa amuzanti amwagala tirasola kubira kenzo nze kulange bwe nkirabye era doctor nawe toyina kutekayo mutima gwa 100% nga wagende wa nokwana rema nga mufumbo kisuubi ekira kutwakosawa yonna so tekayo 80% Bishe bilala byolabye ku mukolo gunene ngojeko okubera ngo yogedde ne nomuko mukuru Dr. Hamza bishe bilala byolabye ku mukolo gwe ngabadde ku ground omukolo tekubadde mubi kyenda byo kubadde munga katemba agenze naye te kimtoka chemigati nagabira abantu kuchale migati abamu ne bayomba tebafunye migati alese center agabye gabe ku center awo abamu ne bayomba so Acho si cha nanyizibwa nnyo ku mukolo yalize mbitibwa bye nagenda paka ku mukolo najjayo mchala we ne bagenda nafunayo lunaku olulala bankera naddayo ku kyalo okuba kugabira sente mu kifo kya kuto akebiri ebiri okukasuka abantu balonde yali badde afuna change oba wa bbiri bbiri oba lukumi lukumi nagenda agalala buli muntu emigati alese emigati kikumi abantu bamulinze babadde abantu 15 ne bagenda nga bayomba so chakoze chichamu so omukolo gutambudde bulungi munda tubaddeyo kukati ne tuvaayo batunyezizza mukao emmere bafumbye etono oyitwa otya abantu 10 nga 5 n'ofumba emmere y'abantu nkaaga ngenza okusembera ntamu y'enkoko nga bagamba ate enkoko basaze enkoko nga mukaaga ate ekifuba kya muko kati ffe mutu tuli ekimagumba era nvuddeyo sisodde kumalako omukolo tukiriza nti guno omukolo gubadde gwakweraga bwerazima sappe busappe gubadde gwakweraga ate era guyinza obutawangala obufumbo no buyinza obutawangala kukyendabye waliwo ebintu ebyenjawulo kino lema kikoze kulumya ate amuza waliwo abamulema bega bamuwaga bagamba akuwaga n'obuka ogwa mukinnya tajja ajja kusekerera bali mumuwaga enkya bagenda kera lema naye akutandika okukomplaininga nawe ntibamuwajjawasibanga myaka emekavu mu music lema kuyimba kwe kumubezezaawo tasobola kuvaamu dokita ajja kutuuka ekiseera nga lema alina okuba ttuwa agende mu ttuwa dokita ngaali waka amugabe munaeva mu music lema agaani agambe nti okufa lema agambe nti okuva mu music nze obufumbo cwei obuleke tuwire nkeera ngu atali wawamala so mukulu muzaato olina w'omulabyeko muzaata ndowooza nvuddeyo tannatuka naye nga ye gyali waliwo gwe mbaddeko awo nemulaba nga gyali era tusuubireyoko ebigambo byagenda okwogera kenzo agwe wansi asiite ebigere ku lulu yakaaba naye teyasobola kusiita bigere ku lulu n'agenda kaaba atule wansi asiite ebigere atandika okukola bw'ati abantu abali oba abayimbi baselebrity bonna abali eyo wandiba advise oba ndiba babudde okukola ng'ekyalema kyakoze embaga nemuteeka muli sente okweraga nekubeera wali kasajja gwo mbuzize kibuzo ekirungi woba oli muyimbi oba okola ku tv oba comedian towasa mukanda wange towasa beera ne mukazi wewaka kyala soko kikomi awo mufukumulemu abaana nga musanvu nga musanvu omu bwotuukira okubasa omukazi atisiko ng'omwana wawezeza emyaka ngaaga okiwulira naye essaawa yonna yonna kirinde gwe oba comedian oba muyimbi kirinde mukazi obagenda kumubba kubanga nze mbeera ku tv nga kola night kavuyo ewakanya kuddayo mwenda omukazi azedde waka ninze neighbor mukwana oba okudduka mukwana oba boda mukwana mukuba bamukwana so omukazi naye abeera muntu tukkirize abakazi nabo babeera bantu abasajja 10 bajja mumukwana tajja kulwamu omu wakkiriziganya naye omukazi naye tasobola kugana abasajja bawera 10 mulundi gumu lazima afunamu omu nagayo bawange abeera ku tv tantumirako bawange abeera ku stage abakazi bamufuuwa alabeka mwenzi nasobere simyo nakikebera atasanga mu besigi bwa laavu ate abakazi balina obusungu obusungu bw'abakazi bubatuma kukola revenge watuwa ku message nti juli yampereza ka message hi dear how are you I love you akokoka kokka kajja mujja mu nyumba kyola saa 8 agende kuwa bodaboda yamukwanye akole revenge so abayimbi bacomedian
mugende temuwasa temuwasa mubireke bulani kubasija byakuyiga kibye tujja mu nsonga ya Rema na ne Eddie Kenzo SB4 tujja mu byakuyiga ki ekyo kuyiga sisola kuva kumulamwa omusajja olina okukola wono okola ennyo nga Eddie Kenzo abakazi bajja kujja okay olina okukola ennyo bana abakazi batubeezaawo naye kati kansogenza ku Eddie Kenzo Kenzo tubazale bwana Rema twakula naye wamujja babebekulu kumujja ni mukwana walukaga atanoola bintu bibi twakula naye twazali bwana ye ajja mu bulamu bwo yesa abadde mukka kuzalidde n'okumwana muleke musigaze ekyo gyesikiri ba mama ne taata kuza omwana wamwe nga ba mukwano kikireke tuka babireke ojja funa omukazi omulala gwe omusajja ali eyo ekyokuyika kiri kino tovanga ku mulamwa tomukazi olwokuba nga yesibanga nkola kiro kansulewo omulimu ndabirira omukazi mpa omuk